Tanzania siya na biwulide, tebili far different from what happens in Dubai. Same story? Yeah, Turkey. Kati, wa Malaya wa shifting, wa ve Dubai, ni vude Turkey. Kutolo sa, atamanyiti amutwala mbwachi. Wecho. Ojitegede? Yes, sir. Na amuteka muchi, desperate situation, kwanga ibuwe weyu. Baba teka mu desperate form, so kutolo ka, botuka mnyumba ye na alioka kumulido mulimi. Yata tigira. Ata wabu participating ambiyo kujamu wa nina Uganda wa no kidini. Chobo manya kama is a beach. Na yasi ya tuwa ndikusabie. Akakaya koka jeko. Bao. Hey. Umuja kudini liati. Ate dini chi. Otunda mantumbwa malayo. Uwekidini anya katona. Aberenga kanakawala akazi na ni palasu. Kakabrina mayozi. Ah. Kali. Kati njara tunimiru. Awo, lunji. Na henga tozo zirabe eza zetulimu. Tugende? Muliba vubuka mzino nyaza bezi neza kanyo west. Na isi molina ama. Ngutide. Tuli mchivuka kampalo mtu konisaza ni ku ATM. Jaja.com. Wa mtu kore yao. Fetu kore yao. Government ya fe. OATM ya jisa o fetu wa mugamba ajise. Mugamba ajitwale uwe. Omisaji akumba bukumi. Ii. Tanda na kunye gakonti mbuwe wa. Agamba chanja gala wana ba fetu mulaba muto. Yanga ebo afrikani. Ebo boded. E mundu ajikwata ngaka sale ngomu manjira. Awetujina. Pako wefujoli ya mwe. Mawe vale emili. Mama je vale. Kwa ya tulimuchimuga kampala ujusinzi delero. Ukwate nga tuweleza. Wesanze nga tuino tulako kukumu wano. Nawe isima. Jamu mchimuga watu wako yise. Katiba muhutude. Ani. So pameba. Mbamu bongako. Jambozo kaze zibanga. Nzaba ntuba nkubila banji. Jambe mikono ni jikowa. Naba la muzibe njini. Avansa lile misangu wanga isima. Nibaga ile siri nyali ya. Nenga wana bafani bange. Kale kati tuli ku koti wanene ko ya Buganda koti wetusinzi ndo kuba tenga tukuwereza bande baine misango jabo jibali mwe jitagwa jino. Koti egawe mukere mbisa tolinge. Tugenda wabwe lukati. Munda bivu ndo kwa isima ogwagu ne ogwasuna. Suna akomye olero muwereza no bubaka. Nwa kulika yo my brother. Okubewa. The South Africa. Ijaba da kakala bizi mirimu. Ah si mirimu ada yagenda umula. Mirimu ki. Oyagala musi bakuja abali. Ijaji kutiti. Kale kakati tugenda kuduka chiyumba nagwe ngeje tuli mu kibuga Kampala. Ba sponsors nja bayisa isa woka omungeri emu obenda la kujja kwa mbala banga. Aji kamukate mu mumanyira tumuddemu. Ba buli America akapo. America mugane club ye busikate mujimanyi. Tujimanyi. Yoli na nyini we UK. Tujimanyi. Aha. Ne bivo organic. Bivo organic tujimanyi. Septic tank etayonone etavuze etaunya. Kakati? Segiri nyali mukoti yao. Sengiri nyali mukoti nange mulabye. Bale so mbulizi mulabye. Mpulide bubi. Jagala olaba segiri nya out. Na henga omanyi. Okusinga obukulu kye nalabye. Omuntu yenna ateka ko mama wa segiri nyo kujja mu parliament. Tyakabire president. Ntisimanyi to omwana wange. Amukoya buki? Bukoya. Bukoya. Kuba process siwezi tozikola ki? Siwezi kola. Musabe ne waba ayagala stonyi wa segiri nya kati tekisobola busobozi. Omusango guli andaki? Tasobola kuba esimu nalala mu muleke. Atakata omusabe naba abuse his office. Okitegeera? Iyo gogama musabe nyasonyiwo omwana wa musonyiwe ki? Anti kati ani amuvuna. Anti state si Museveni state okitegeera kakalaamu kati wano wetuli omusango gwa suna gwa state suna ki witinesi kati omusango gwe tuliko ogwe bijambi ya Masaka ogwa segirinya guli ku state Museveni tayinza kuba simu tsegirinya mu muti ngate okunonyereza kuli ki underway. Kati bando bawa pardon ya teya bawa in which capacity? Pardon ya anti omuntu okiriza. Nga president. Gwe okiriza president akwejerere. Kwa president okusonyiwa. You must accept to be guilty first. Okategedde. Nti kati mama wa segirinya wabaga ba president Museveni asonyiwe segirinya. Mama wa segirinya alinga agamba. Segirinya ali guilty. Asoka kirizenti ya chikole. Anti president okusonyiwa inosoka okuba guilty.
na kuwa padoni yenga presidenti. Kato chitegele nti awatu wala mamuasegi nyaku parlamenti. Bamukola bubi. Is not doing segiri nye service. Hey. Nekati mamuama nyina mugenda walioko lensa sage wajia muta. Neda. Kuwa mamuasegi nyaku gama presidenti sebe nisonyuwa umuana wange. Mama chitegeza mama. Eh, okiriza nti segiri nya ino musango. Ate yabi manye mukazi wati bulumi kati abamuleta ku court biba parliament bamukolo obuchi ayinza kuba yereeta muna bulumi kumachale bumusa yereeta tegera tanti kamera weziri base tinga le kamera kakalaamu sebo bantu bamanje oli sawa zino kati omuntu ayinza kuva vya salama na duka ne tusanga ko kakalaamu tumanya ati kakalaamu yategedde so I want to stay Saidi omuzadde tichiruma omwana wo kubanga ali muchi munda ate musajja wafe ate musajja wafe nange musajja wange nyo na ye wano wetuli tuyina kubala koti ekolechi ekologwayo kati tuli wano ku inciting violence mbadde ina account sinya emisange emeka ina Kani mama wa segiri nyoiza no kudawo no fira kugumu musembe nda agumu sonyiwa. Naga nti ago ngumu sonyiwa. Ni baga kati acha ina tola bamfunira bailo luli. Nga ina account endala meka? Satu. Ya. Kati agenda mpola. Kati ino saba chiri chimu. Nti abalamuza abatunula mu nsonga za segirinya. Ngo mubaka wa parliament. Ne sewanyana. Muzitunule mukubanga ne period yo kujja mu parliament jeri. Segirinya buza he myezi. Bategeko kulonda. Nkugambye bakudikiraringa tino toli mu parliament. Ekyo mane manchi kolebwa ku muntu yebuzabuziza negwe bategedde nti bamusibya aline wanene kigo bakikaga. Yes, ati katika sobera nga oli mu proceeding za court nga zigenda ani wala bantu bakikirira ddi. Okitegedde katika mbuze. Judith babiri we yagenda America yakola atya okubeera ibanga n'atavaayo. Anti parliament yasigale musasula. Ali gazetted ne bwadduka. Yo parliament sente zigwayo wichi. Bugwi. Tiba sobola kubanga Judith babiri baino mufunanga atuse muchi mukantule Laira. Wadda musango. Wadda bamudike ali ne kati ali eri. Ne baba baro. Sanja sanja chagwana kuto baba nabira. Nga amale banga. Sagiri kati yavako Mr. Kaso yawa na amale mwaka mu America. Na mulwadde. Bulwadde nga ali mbajjuleti zaawe dde nga ali eno nga ali eri okitegeera yes tugende tugenda mbala afaani tugenda maliriza afaani naye tebayibuzi bunyo bwa maani yogera ekirala kale ogenda wano itawo kale that's the reason ago ge maanyi ge tuliko wano mu kibuga omukulu akyaganda agambu ensi e gavumenti yaabwe yaffe wemulireeta yamwe kakalaamu muli eyagala Ejia. Woje panka ko gomanya. Etuka isembera sembera. Di. Twako we motoka zo mwaluba mbwene yatutwalaga ku Christmas. Kwagala motoka ya dala. Yes boss. Anyway, tugenda kuduka koko mu gwangi ya Saudi Arabia. Ensonga eziriyo zichatulemyo tegira. Omuwala bamwita donasia. Aluwa abana bamulumiriza abana baffe ba Uganda. Abandi bamuwolereza abana bamulumiriza. Yatwala abana abanyigiramu abatolo sana abateeka mu biyumba n'abakozesa obwa Malaya. Oziwuliddeko era oba dozi gobererako. Ya, sitera nnyo ku Waba bitu bakadama Nina abantu b'embirabiraka babigoberedde ebbanga aba mindset. Nze bakadama mbaagala nnyo ne haso zonna. Naye ekyo nakiwulidde nga bawala bayomba olwa kawala akaogera mu lusoga. Nkaagala nnyo kwogera olusoga olunyumira. Gyekajoboja. Katrisa tekalina muka ebizibu. Nekadda. Donyasi yanabiwulidde tebiri far different from what happens in Dubai. Same story? Yeah, Turkey. Kati wa Malaya bwa shifting abwa Dubai ne budde Turkey. Ne Malaysia. So these things abawala babikola. Bonna babera ku biki? Ku biyo. Kubanga ensinga Saudi Arabia one oyino soka n'obala nti. Abawala babera mu biyumba bw'atakozesebwa bossi we ate abawala abawalabu bali abusive. Nti omuwalabu omwana w'omulenzi tagambwako.
omulenzi ajja n'abusing omuwala ne kazini omulenzi n'abusing omuwala ne tata ne anko bo tebakitwala nti kyamaanyi kubanga yo omuntu omukazi tebamugamba ko kintu kyonna abawalaba omuwala omusajja bagamba kumuki mukazi kati basista afa abaze babonaabona bamubazadde ne mbabosi baabo ate ngomwana tebajja mwagala the best thing now abawala batuuka batandika okuwera bannayuganda we bawera abakazi bonna tukimanyi nti babeera neki ayiribido ng'oli ku kyeyo otuuka ng'ennyota y'omukwano ekuluma myaka mingi bali mu kiyumba era emize mingi gye bayigidde muki kiyumba kuba babeera ne intaneti babeera ne pono movies okitegeera so kakati muna ennyumba we zibatama ne wabaawo bali abakolamu obwamalaaya okitegeera naye asi yatwandikusabye Akakaya ko kajeko. Bao. Hey. Omuja kudini riati. Ate dini chi. Otunda mantu mwa malayo. Wendinanya katona. Aberenga kanakaola akazi nene palasu. Kaka Brenda Miles. Ah. Kati Brenda Miles mwagara. Confident. Okay with the job she's doing. And the price. I think ya umwalo yuwa mgula bei. Kulira mwulira. Yes. Kwa kaya anti kuchota maika kalamu. To declare it's very important. Okitegeera gwekimanyi abantu abadikiranga nti bage balina peace dan ge yeekweka okitegedde omusajja yabaagala ndi musiaz mu myezi egi nga tumuvuddeko naye bweobeera oli musiaz nga te weekweka tukunoonyako nnyo so this is applies nti don asia don asia kyakola akkirize nti nze ntunda bamalaaya kuba nange ndiki malaaya naye ntundira mu nnyumba yange ng'oba okoyo okkola ng'oyagala kukolera ku mugongo jangu osanga ani asi yakolera ku mugongo ne bakiraya nti nkola ki mbayina ngenda kuwa akasente weekati nze omuntu walakkaanyiza ne asiya amutolose amutwale mbwa malaaya siina buzibu n'asiya obuzibu bwenna n'asiya kutolosa atamanyi nti amutwala mbwaki bwekyo okitegedde yes, namuteeka mu ki desperate situation kubanga ebwerweyo babateeka mu desperate form osooka otoloka bwotuuka mu nnyumba ye n'alyoka akubuulira omulimi omwana ne yeesanga ng'anyigirizibwa naye talina kyakkola nayeekanga ng'atandise ottunda out of kwagala awo wali obuki obuzibu nti don asi yavaayo kiriyale omuntu obenga omutolosa ng'omugamba nkutolosa okuva mu kukola koza ebintu ogaba ebiwata okukumunta omuceere nkutwala mu bwamalaaya ekiro kimu abasajja mukaaga ebagenda okkuuba oli n'asalawo gwe olimanyi oba oliddayo tolina nabaana gwomanyi okitegeera omuntu n'asalawo twagala nnyo consent kuba nkuwadde situation eziri mu arab countries nti omuntu kyebeereka abawala babeera mu biyumba emyaka esatu tokkirizibwa mukwano na muntu kino kintu kya butonde okwekyawa waleka abaana eka sente ziganya omuwala butakuwa okitegeera abatunda animolo olaba buli saawa bakyusa nviiri ngala baweereza eka bazimba esa yes so doni asi yakola ekintu kimu toyomba n'abantu gwe wedikire alinge nti nze ntolosa omuntu omujja mu kiyumba omufuula malaaya eplaudi wanabi malaaya wanika kwekyo kyebayitamu abaana bali batandise n'allegation nti omu kwaba abaana atunda abaana nebabajjamu ensigo anti nabo bo batundako lwa malaaya ekiro ate oyinza oto lizisitinga agala obajjamu ensigo ng'ensigo ya sente nyingi okitegedde wembali nakiraya nti agula ekiro ng'ate n'abagula ensigo nabo bajja kiro lwaki siguza ow'ensigo aleete sente nyingi tegeera so doni asiya kyetuyinza omugamba kiri kimu wadde ng'oyagala sente beera n'omutima gw'omunayuganda n'ogw'omuzadde oli mukyala toteeka muntu mu bintu byatakola ki byatategeera ate oba oparticipatinga mu by'okugjamu bannayuganda bannokidini kyoba omanya kamayiza beach era nga bwe bakutegedde kati bwe bali kutegeera ku obwo lw'olitunda atagenda famire nemunoonya okakkanya ng'oli mitayi sagala kyakkutikka kubanga ekyamalaaya kyozesinza kisoso kitwala wala kiri e Dubai kiri e London kiri wonna abantu bava wano e Uganda batandika okweyiya in all what ways naye kyenjagala omuntu akigendemu ng'akola ki akimanyi okusinga omuntu okwejjusa n'abeera mu bulamu naye ng'agamba donasi yaggwe gwe yanteeka mu kino kyekyo nyinza obbagamba
kati tetugeze ko kumau katono tugende mau eh yabo to debya mana tugamba pate ya mweno muri kawani alebo tu chaine chetu bagamba mweno te yamulese bulungi yamulese yamulese alebo tubabuza ko 3 billion muogera mwe mchira mjiteka mu magu twaziwa yebo kaboka twaziwa wadete muzilina anti bobo kale bazifuna neni yale mwezi funa neni yale muyazigana ko mumadde muziganya mukolango bwana wese semete tuzagala semete tuzaga tubaga muje mufuna sente muddaka kuyigiriza mwana nywanjaga kada tubere kunwe gulibwa bade mujaja te mujaja gutiyanga mujaja aleta gwachi kusomero twamutuma ko kumujaja tachimenje mujaja gwerabiza no mujaja gwenyini tumugoberako. Yes, mama we yadda mu film busimanyi beka mu abatumide. Kocho grooming abana atali mu bya backup. Jaja. Katukute. Muntadde. Ama Solomon wonda yosoma to dayo ne chintu chonna. Mwana gwene tukwata na chintu chonna busimanyi okopya anko nubia nili. Simanyi ko jedi mutwe anko yanga mulo. Awo naba anko bayayi. Muve ku mwana asome kisubi afune kali enonji. Bagala nyo bagalira ddala. Ku Uganda byogere kwembera buli lwakuna fisho obude nemba tuka ko mwekume baside ya lwa mukaga kwajiga sene yakasuku kubanga ina 7 million kao atengule omuntu ayinente ama tuyita omuntu yenna ngebyende bitono byakwesonyiwa wasigaza binene large intestine nezirana kuga ati nezali ajja wiki jia ako mao achima chiwano wano wacha lo space eyachi pate yachi tuli kusira gachumba adda please lekabana batobe enjoying space mukazi daye wa chopa ochegera chopa omulese lyo zungene space ya wano sira gachumba ya jimala wo wano twada kusira gachumba sisi twada kwetani yakati zali yachi machi ba mununa mwe byenda yenaka wato kamuli gwe kati nembirizi mchara semwanga we umuze joli fetuli kubintu lilala nyo tina nemisango chimachi achima chagene mu filimu ze eza Netflix ne Diamond yala ya Diamond awasizo omukazi eri kategeketegeka akavubuka kakanune nuneka college twabira badda aina chatugamba